just talking to talk to police. I mean that. Let's take to the police. If you make life, just start directly. We have to take care of the future. We shall find the future to come to the police. Bwe guti omwoleso gw'ebyobulimi bwe gutandise mu kibuga Jinja. Ebyobulimi mu ggwanga bikola ebitundu 23 n'obutundutundu 93 ku buli 10 ku byenfuna by'eggwanga. Wadde nga guli bwe gutyo, abantu mu ggwanga bangi bakyatwala ebyobulimi ng'omulimu gwa wansi era ogwabo abalemereddwa. Gavumenti ng'eyita Ministry y'ebyobulimi eri kaweefube okutumbula n'okwagazisa bannayuganda obulimi, ng'eno y'ensonga lwaki yasalawo okutegeka omwoleso gw'ebyobulimi ogw'abayizi nga guno gwa mulundi gwa kubiri. I'm a student. Not a mercenary. Yeah, I'm a student in front. Okay, you see just right here, these are UV lights that actually help in the growth of these plants. These plants can survive 3 weeks in this very water. If you try to see in the roots, you'll start developing new roots because it's adding macronutrients. So what makes this system so special is that it is automatic. You see these fans, you see the gas, 75% of the population. Onerias, omuyizi okuva ku Ntale High School, ayolesezza ekyuma kye yayiyizza ekiyambako mu kukuza ebirime nga birimiddwa ku mazzi era kiriko system ekutegeeza ebirime nga bikoze okossaako okulabula ng'ababbi bayingidde ennimiro yo. It's a system that governs itself and does not need any person to man it. It's a system that involves 7 major systems: the security system, water supply system, the red alert system, the temperature control system, the light system, plus the general system of this hydroponics that is manned through the use of Adreno bots, that's Adreno Mega and Adreno Uno. Abayizi okuva kuyiga nga Gauss SS nawo boolesezza engeri gye bongedde ku mutindo mu by'obulimi era balaze n'engeri eby'omulembe omulimi gy'ayinza okulima omuddo gw'ebisolo n'ebirime ku mazzi. Bo abawanyange Gauss SS Jinja balaze engeri gye balunda envunyu ze batuuma magomago ezikola ng'emmere y'ebyennyanja n'ebisolo. Magomago ze envunyu ze tukuza ku ssomero lyaffe, ne tuleeta eddagala eriranisa ensiri, tuleese eddagala erifuuyira, ne tuleeta ne kando. Abayizi ab'enjawulo be twogeddeko nabo balina essuubi nti omwoleso guno gwa kubayamba mu kusoma, naddala mu nsoma empya gavumenti gye yatongoza ey'abayizi okwenyigira mu by'emikono n'ebyobulimi. Kyetukola bagamba nti tuli supposed okubeera outside the classroom, bakigamba nti no, mu kifo ky'okukola bino kwandika notes buli ssaawa, tugonde tukole ebintu ebiri practical money. And if you look at countries like Denmark, they are like the best agriculture countries and they are very rich. So Uganda also being an agriculture can't be for peasants. It's just the way you do it. That Perez Kauni, amyuka CEO w'ekibiina ekitaba abalimi mu ggwanga ki Uganda National Farmers Federation, yagamba nti omwoleso guno gwa kuyamba nnyo abayizi mu kalikyulamu empya. Kyetuva twalowooza nti omwoleso guno mukulu nnyo kubanga abaana bafuna obudde okuyiga ebyo ebibakwatako. Ate nga bwe mumanyi nti Ministry ya Education yakakyusakyusa ebiyigirizibwa okulaba nti tuva mu nkola eri engeri gye tubadde tusomangamu ng'ebintu tubikwata bukwasi, tubikulaminga mutwe, naye kati tugamba nti omuntu akola atya, omwana ayiga atya, ebyo ebimusomesebwa okulaba nti practically abikwatako oba n'abikolako oba n'ayiga ekintu we bakikolera ddala ng'omuntu. Ye kaminsona atwala amasomero g'obwannannyini Ministry y'ebyenjigiriza George Mutekanga agamba nti gavumenti yaleeta omwoleso guno okusobola okwagazisa abaana ebyobulimi bakule nga babyenyumirizaamu. Omwoleso guno gwa kuggalwawo Minisita Janet Museveni mu butongole olunaku olw'enkya. Balina amaanyi mangi naye nga okulima bakitwala ng'ekibonerezo. So twandyagadde nnyo ekintu kino abaana bava ebuto nga bakimanyi nti okulima si kibonerezo. Oba okola ku by'obulimi tekiba kibonerezo, oba si mulimu gwa bujama.
tuwanagata juu mwana akule nga amanyi tuwa alima jafule chidambu ya magale ndiba